Oli kuyugana lifestyle webali tugoberia nze waso Emmanuel webali nyojo kwa sagani jangu Facebook waso Emmanuel like nga page tuogeleke bisigade bya plots ne bila mumayo tunyumiza ake hozi byafe. Okay. Rose Constructions ekola kubya kuzimba kuziro musanvu munana munana chinana munya nsanvu mwe muchenda mutano banonyeko ate muzoro kwanga mukwatagana ku nsonga ze byokuzimba kuba plan ne bila. Njagala ntandikireko yali mukyala wa Chris Evans amanyikiddwa nga Jamila Kalungi. Jamila Kalungi ono abatamumanyi azannya mu muzannyo gwe bayita Entunnunsi. Entunnunsi guno omuzannyo guzannyibwa bannaffe ba Aromatic Productions omukulu gwe bayita bamuyita Kigoza Ahmed Lubowa. Bamuyita Lubowa. Kigoza Ahmed Lubowa, yes, Lubowa Ahmed. Ne bano ba Florence Nambijo nakola ku BBS Chachanche. Ne naba Tanzania, I think that mushitege debu njomukuwa na wazanya nako amunonyo somu funao ono yali mchala wa Chris Evans omu watu kutuma nyiko mbiafayo niba ukana omukazi meya ya chawa Chris Evans gulinyo nga Chris Evans nsonga zomu tisenge tazi kusavuru njika no kusono kambia la sono kanyo bamu gama teka wano aleta mpola mpola so okele bila kwa mgobia bwacho omukazi nabi kanti agenda mchala ono agenda ya fumbiru omusaji ya manikidu wanga fadi Fadi Kulumba. Fadi Kulumba na li Boston, Massachusetts, jiawanga lila. Elanga ya muku kubembaga. Mamono muwa sa. Bwato fune utandika. Naba anga afunye qualities. Ezo msajja. Tukukamba Fadi ya ina qualities zo msajja. Ndoza mebi Jamila ziyalietaga. Umwana mlenzi Chris Evans tezali wo. Eda bwato. Naba anga yasudo kwanga mzalamu umwana. Yaza the baby boy. Jamila Kalungi ya olubuto no ya utele kanyo. Ya lukwe kanyo kaba daba Juliana. Era rumaze banga era manya yota domu ndigumu na aluta na aterako mayone obakati baluta batya muzungu kubalo che baita bridal shoot mock be fani yole kati obuto oboli oboli lubuto efani yola kuba bita batya monitor bia kuya mukubisa bakazi bamwe babita batye be fanani biba kuba shoot yeyo eyo lubuto ndozajita pregnant shoot so eyo je bamu kuba era efani yabita domu ndigumu na atano omwana ku yazadde baby boy ku yazadde omukuru Fadi Kulumba. So congratulations towards omchalo yo Jamila Kalungi okuzala. Ye mwana mulenzi Chris Evans bayo bozza ko yagambe chi munake. Saina kuleteria zimala mchala kunzalira chovala omchala yakola chi yagenda na yena amagaliza ebirunji ngabo manyiti omukwano ndiruba lutalo omukwano kuba mutima kuba kusima. Yakirizo msaje bakusinga enanka nito zita manankani nze wasomanya.